kuba abantu bangi nnyo abagenda ne batandika okubanja ebintu ebyo. Ekirala bino ebintu bya postmortem mu zino ensi eza third world countries tebikola. Manya bino bi forensics tebikola. Omuntu afa ne bajja abantu ne beepalawudawo manya forensics team nyono fingerprint e Kampala tezikola. They don't work. E Kampala gyosanga omuntu nga balina ennanga muntu bbiri omuntu omu. Kati ebinku mu bya byaba kutyoko kudda kubiri. Ekintu e Kampala kisobola okusibya yembwa ya poliisi bwekonga olusupa ku mulyango gwe bakutwalirawo. Naye bino manya mu postmortem manya mu yafudde ki obadde okimanyi nti omuntu asobola emmotoka esobola omukoona naye ate n'atafa mmotoka kumukoona impact wabula n'afa nga yabaddemu n'ekintu ekirwadde munda mu mutima kati ebyabazungu babirina ti omuntu yes bamustrangolize n'ekyasinze okumutta kyabadde damage yabadde ku gundi bweti okitegeera kati alien mwabadde mulina kulinda postmortem efulume simmwe kugenda ku ddwaliro mu ebyekibuli oze ne komanda mudogo manya oze ne keremeti muzaayo ne Julio kati mubanja obanja ngani muganda wange alien 5 olabe embwa zigenda okwesibako mu bintu by'ekisiru muganda wange blaza alien just no kubeera top obadde top omwaka gonna kati waliyo amaaso amabi mangi agakutunuulidde muganda wange kati kana akaseera olaba empingu nga bwe zikugenzeeko bati Katonda wange embwa zisobola okwesibira kaawo paka nga bakukutte enensi bakuwanika ne bakuwanika Uganda bwetyo bweri naye nga balina we bakulindidde mu kkoona. Alien basobola okuba nga kano ke kakuniza buli muntu eyagala okuteeka wansi bwati kabadde alinda kyovolaba ejjobe mwagenzeeyo kyabadde kirina kukomaawo naye buno mu video butaso circulatinga bakaluviri kayanja babubuukidde awo manya alien kyewakoze biki muganda wange 5 okubuulya Kampala eyo y'abamafiya alien obadde stebanga lyonna ng'olina abantu bangi nnyo b'otuulidde mu kifo kyabwe. E Kampala omuntu okubeera sita abantu ababa balowooza oli sita mu kifo kyabwe balabanga be babadde balina obbeera abaakabi 5 kana akaseera bwe kati omanyi kati kakubuulira ebintu bya Kampala bino bya kisiru omuntu yafiire ewa kamiliyoni anansonyiwa omuteeka mu bintu bino nkuwa example omuntu yafiira ewa kamiliyoni oya bulungi omuntu n'afiira ewa Spice Diana owulira bulungi kati omuntu bw'afiira ewa kaawo poliisi kyekola yeefuula nti omusango tuguvuddeko naye kati obeera mu ngalo zaabwe buli wogezaako okukolayo batebeso kamiyoni eno fayiro ogimanyi kamiyoni nga kale bannange mubadde mugamba ki mbadde nsaba bannange bye tubaddeko tubireke twogere ng'abantu ng'ekyo bakigira ekyo bakiyita kukwasa ebeera nkwaso basipapa bye baaliko nga balina emisango gye baabatumanga ne bagenda ne bakola eyo fayiro n'esigalawo buli ow'ekyanakyanamalyo nti bannange mbadde ŋŋamba anti buli wokolayo ekyobusiru nga bakugamba kuba kati tubadde tulaba wano ku nnaku z'omwezi bwesi ne bwezi tikyali bweki ne bwekiti eyo libeera kkomera lyobeera oyingiddemu obulamu bwo bwonna kati embwa zirayika zikutadde we zaagala alien kale ate munnange kakubuulye alien 5 akatambi kasobola okukyukiraawo embwa ne zikuteekako ku musango nga bwe tukole okunoonyereza n'ogenda mu kkomera bati omulamuzi n'agamba okomawo nga 2 okomawo nga 3 paka
gujja ne webakayo omwezi byegamba bya ddala 5 Katonda wange kati alien skin kumanyi goba doline Kampala jasino kati wali yesimu eziri mu kuvuga eyo ezaagala bakusigaze kati wali abagamba omuvubuka oyo watuuka wabateeka twetemu mu lwisaawa mumuteke ku basi etambula ku macha waliwo ejja ku macha nti waliwo egendo tweka mumutekereyo okuyeka ongeza agere mumukomyewo kati alien kumanyi goba doline Kampala 5 kibande mbwa kati ziri mu kuba masimu ekyo kyekugamba kya ddala 5 alien obadde sitange ensi yonna ekutya nzoli 5 wange bulaza kati amasimu gali eyo gavuga atuusaawo ani osiwaawo atuusaawo ani DPP waawo atuusaawo ani gundi waawo kati waliyo amasimu agali mu kuvuga waliyo n'agenda okulaba ekifaananyi obufaananyi ng'oliko empingo agambe nti otyo nayagala ddala kukwate ojagenda tugali okusomera emisango 10 n'egyo bajja nakusomera omusango gw'omuntu eyafiirawo nga tonnaba naggulawo ozanya ne gavumenti y'e Kampala Katonda basobola okugamba nti wakola ekintu bwe kiti nga tebalina mu ggwanga wali Dubai oba nga tewaliwo wali Sudaani ne bagamba wakikola Doni Nassa wano bamusibako omusango nga teyalinawo yali wabweru wa ggwanga eyo ye Uganda yaffe Uganda Museveni yafuga naye ate abagifuga balala nnyo Museveni just yaliwo wali gwe tuyiwako gwe tumamirira akategeddeko bira mukama engalo ez'amaanyi Museveni gwe gwolabako bati n'amaaso go naye abafuga eggwanga lyaffe balala nnyo bayinza n'okwekanga nga pulezidenti wa Uganda omutuufu ye Frank Abawo